Nga tori mukazi wange. Kati wageno kunkwa na ilanga nori omukazi omulese ye na vega. Just go alimu kwa anu kwa nge. Ati amu kwa anu kwa chingu kwa nge nge nori. Aya. Kakati. Sebo, rekera okwe kaliza muno chesu kila darubu. Olubuto siru wange. Duwani. I know boyfriend. Otuma inti no bwa. Singa omwana ono bategera inti no. Uwo obanza kusiba. Ah. Siwange. Kati bwobanga otyo obuvunanyizibwa kyekya mukozesa kyekya mukukwanisa sikutya obuvunanyizibwa naye nga olubuto sirwange sirwange abalabi baffe abalaba ABS TV ndi wonna abagenyi babiri Cyrus ne Juliet Juliet ayina olubuto lwa Cyrus bena mbiwulira ate ekisinze ero ekyasinga okuwandiisa Juliet ebbaluwa eno Sara somola mukolo olubuto tachakwata masimge ate nayagala mukwano gwe kale ekintu ekyobujoze ekifaanako bwekiti kanebo nomukolo olubuto nga nayo gano kwata masimu oyo simu agalanga ko noyo simu noyo alimba buli ayo kwendo musajja amanyira no kumanyira buli nayagane mukwano gwo ko gambo geno tabaga kati kankubuza ekibuzo ogenda kolo cha go planninga kolo cha nze chem planninga njagala percentage z'obuyambi Obolubuto paka ngoza paka ngoza de kubanga chenja gala choka mpesente zobu yambi awebisiga de nje saga mta ulia makage ngele waga mambwa ino mukazi mukazi ya mkweka kwe gamba mkuba alinga gama muno ya geno kukwa nanga tachima ite waka ina yo mukazi elago siku manyu kwenye na mkazi choka mtu no kwa no mukazi wa mtu ya mbafula mbuza simu agala ngako simu agala chokora de wa mwagala na yato mwagade mwifo chomu gama nti munango watu kolewe tutukolewe tutimutete nkanye nga abantu we mwekwana nabula mnage sikukwananga ade don kwananga kuwa kolotya wali mukwanu kwa nenga sigara omukwanu kati omukwanu kati mbuza tite mbade manyinche obaya kutwala yuwe mwagenda nga mloji twagenda nga mloji okimanyi nti naloji baba ne CCTV kwe alimba kati singa baleta akatambinga kuli ako tekali iyo tekali iyo saja msaja uyo mzibu ateni wenyuka kati wabata gena kuyamba ugena koloji chenja gala ino kunyamba kumanga nange sina chengenda kolo olubuto nga luluwe kati nze nkole chikale ya mpa magezi nga yena nyini lubuto kati magezi genkuwa kati kwa nyini lubuto ganyo kumpa magezi mamba nyonye bawa nga tenga uoli nkula msaja ya lukufunisa kati tugende wakati fumeba bili funo msaja ewani ewo ani ebwe kale no tukonja kukubempi ngani ko kubempi se kakati linda ko omugokolocha wama nze chenja gala ampe obuyambi oba sicho kubanga nange nili buta tena yankwa nacha abandi mukazi nga chimene ali nayo chi omukazi omukazi kati situle oba sicha ampe sente ze nyumba ogezeko sana mmoja wa sawa zinobera obera nani sawa zino mbera ne mama wange Naye mama ange muwo buzibu kwanga abembuto tubira nebizibu bingi. Atenga yalunkola tafa. Atenga yalunkola wali mulaba. Serwange. Kati ekitufu ajana tete akola ati. Atena tete nga anonya yoki. Nzinga. Ye wali tata we. Ogenda. Nze wa mama. Ube wa mama. Atenga. Yolwa dedi wa mama. Kati kako. Kati omwana olubuto anabera wanaluo. Afune bawo ya lumufunyisa. Wali gwe ubu sinze. Katyani eyo kusomera eyo jobere. Wali yo. Wali akagwa kibuzo. Nina akantu akanyumide. Sebo. Kati owakwana mkwano gwono. Olabika emirimu jo. Oba gwe head boy wa waida. Oyo mkwano gwe. Yatusanga busanze nenga sigama ndi mukazi wange. Oba nti namwa. Kagamba gwe. Plani zo. Ye wamumanyira mu taxi. Nze twasina mu taxi. Toyina. Obera ongola una kuwai. Nedda. Just oli wa. Mukisa kujja buzino bakokwana bawangi. Mutegerera kono ngono mukwano gwanga batambula. Atali na kuwai. Toyina ne gwena tegego wantegererako. Anti wakuboga amba nti mukasi wange na inti anti nana ngo inago wantegerera ko tegezo gana kulanga no nange nakusanga no mukazi nze nina mukazi wangu ate oliko nakusanga naye oyo just twali tutude butozi ate nga mutude butozi bwa kukwana ogwagenda kitegera nti ainero mwala kuwai ainero mwala omulala era kuwai kusomera ko kwenyini ko twali tusomera gwe principal
Nanza sigana wakona kusomero liyawa. Wabera wabwe nobali na wakafuru mye. Ali imba, oyo muyayi. Toja kumpita muyayi. Ate. Manga wakendo kusanganga siku yaya. Ate bo inaba abamikuwa nopasatu kati gulichi. Ono muyayi. Ato wewe wakana yomu limanti oli mutufu. Zemani mkazi wange yeka. Ate wewe wakana yomu mutufu. Mkazi wange wabiraba, hainzo tabuka. Kurono musiro. Kitapeza ino kulekula ukwana. Ono. Musiru. Atitakeza na umwana wange na kupa musiru. Atupa wa muzala musiru. Olubuto siru wange.